Eky'obugagga ky'olina leero kenkikubuulire, ate nga ky'ogenda okuba nakyo n'omwaka ogujja. Are you ready? Muwandiika. Olina time. Time is the greatest treasure that God gave to mankind. Time. Time. But that treasure, when it is lost, is gone forever. Obudde singa bukuyitako bugendedde ddala. Why do I call it the greatest treasure? Because it is priceless. No one can buy time. Tulina enjogera eyo egamba, "I'm still buying time." Kiina kyekitegeeza, context yakyo. Olina okumanya nga context ya buli kigambo osobole conceptualization ekuyambe okigaye bulungi ng'otegedde context yakyo. Kati kino kyeŋŋamba kyamazima 100 ku kinnaakyo. Tewali alina busobozi mu nsi bugulayo budde, ne bw'abeera naggagga akyasingira ddala namba 1 gwe bawandiise nti kati yali mu kya namba 1 mu kubeera omugagga namba 1, tasobola kugula wadde sekendi yaki ey'obudde. N'olwekyo kati ekyobugagga kye tulina nga tetwali na dduuka gye kitundibwa, tewali asobola na kukigula ne bw'aba alina nsi yonna, bakiyita budde. Kozesa bulungi obudde bwe tusigazayo okumalako omwaka.